Yo, this is Bobby Wine, straight from Uganda. Wafe Uganda. Big up that YouTube channel. Subscribe. Mchala Debura. Wanje sebo. Nkula musiza mama. Kale tata nandi nkula musiza sebo. Nkali nyabo. Njogera ko nanyono. Yenze kadima. Oh. Ne namaya njane kaboguza. Tuliko bita fema chinda buli cho muziki muta busy. Mwe bale kunkubira ko bakama bange. Nkali nyabo. Na baweleza aka message. E twakala bala ku baba ntubabira banji. Okay. Cho bola batulude okukubira ko. Na kirungi mumaze ne mukuba tata. Amina. Kakati munange ne nsonga lwaki na weleza aka message ako. Mhm. Umanya abana bo mulembe guno. Mhm. Webala banga wachari batu tebalo uza vula mbwa mato mze Debula goyo gira na ye ndi mchala mkuru enyabo mazeno mwami wange David ye miaka minji na ye mwami we David mwami wange ye David tatu okay mwami wange mwami we rangabu manye vya tuwe hapa sajabi mubeira mbye mkola ukule miaka nejikula na inge vikula vichari vya chana chituna ya techute chisne mesa msajja wange kubati kute wala mwagala enyabo mwami wanga inaka wala inya wakaita Shanita muna ando mwami wanga pepe ya naka anako pepe ya naka anaka wala mchala kanaka wala buno manyibi nebintu vyo kusoma vivajia wu kaina kubanga kagenda mumu senior akana ngeziza kukagamba ngeziza kukunonya akana nkagambye nkakubidde amasimu nkakubidde nkatumiriza babaka muna anga akana kavuma buvumi akana kaganya okuwuliriza naye omusajja gukesi bako tata wange ffe tuli balwadde muli balwadde tuli balwadde sikyanyumirizaamu naye obuzibu bwajja bwajja era omwami wange oyo yensomba nabo oyo muli balwadde baabu n'obulwadde obwaffe obwa mukenenya nze ne bwenzijawo we muli nembaleetera amabaluwa n'amakerenda awo byonna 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 mbirina omwana angezezaako mugamba ne mwengeyiya kubanga alabira ddala ng'akaana kange nange ndi muzadde nina obwana kakati mukyala Debula wanje tata mwana abeera ku kyalo okwo abeera wa akaana ka ku kyalo okwo naye ste tekituliraanye nnyo nawo nagamba ova ku mutala guno n'odda ku mutala guli so munnange akaana ako simanyi oba buti awo bwefuna n'omwana wange naye bambi kuwengezaako kagamba kangamba ggwe oli mukadde oyina ebbuba simanyi biki ng'obumanyi obwana bwe nnaku zino olwekiiza kati bawo yo wayogerako naye omwami wange njogedde we nkugambidde nti yaleeta nabe mu maka kitegeeza njogedde naye na ye tawulira ngezaako n'omugamba singa mwana w'ogwo batunuza mu bintu ebyo lwaki teweewummuza lwaki omwana w'abandi tomuleka kati we nayogera n'omwami nindabanga akayambidde kwe kunoonya akaana ako n'okafuna nenkafuna nenjogerako nako akaana kanvuma buvumu naye nze ekingo kyansindisa message eno nga njagala mukakubire mukagambe ndabakuwa ni namba eriko Shanita ey'omwana yeyoy'omuwala oyo oŋŋambye asoma senior 6 aina kubanga alimu binakula senior 6 mwaka guno senga 7 ebirwadde bitulina mu gwanga oba bubali eri kutawaanya tata wange nze sisobola kola buba kuba omusajja wembambadde naye emyaka meite kitegeeza buli kimu kyemwagala munnakifuna naye nnumirirwa bulumirizi ng'omuzadde weebala okulumirirwa kankube ku ssimu wano tovaako nga mulabe n'ebizibu ebyo maama byetusanga abazadde mu nsi bazadde b'omuwala bo lwaki twagezaako batuukirira n'oyogerako nabo bazadde b'omuwala tagala bakutula mitima naye agala nsooke nkikwate ng'omuntu omukulu oba omwana waabwe muto omwana alabika bulungi bamulinamu maama wanje kw'oli kwendi tata okikali katulabe oba anaakwata kale tata hello Shanita wanzi seba jebaleko kale seba nani jebaleko kale ubulamu burungi burungi java nana bampita kadima wabade webase kumo deni ok bampita kadima nina manja ni kabo goza tuku video kufano ku Beat FM kakati tuino mchala bambi wa mwita Debula Debula mbao yani Debula hatuku video tuka inti halina omwami wa mwita David kakati David mbu David yono bambi omwagala to mchala ono nti akwagezeza akukunonya yogedde kunawe nebirala bingi nnyo naye nga tolabika omuvuma buvumi songa yandi agadde okubaako ne kyakulabula David omutegedde mutegedde bba wange wanji mutegedde bba wange bawo omukyala yakulabula n'agamba ebikwata ku David wabimanya ba
bana esima wacho mchalo ya nemira munyo simanyi simanyi sayagala na ye kati huli atanse na kumpeka kubia radio na yungo chimanyi nti David Murwadde alo zero gwe kusasa binkanga kanga ya binkanga kanga da wala Murwadde nangi it's okay le kandu ale nangi banzi janja reko na yeshe nita wakito sasi deva za devo mwana wange sibu bali yeliko sasi anita shanita sibu ba toi ingiri la Murwadde biota sobole chitegele ndi mujao wane bao ya gambo tikize wagano nimerako chitegele chichini nako vizibu kale njagalo kwa tuwa mwami wafe mugena mwazi mweke bese ukakasa chintu zamba mwange sibu vo na yeba zadebo chali mwana madama bazadde bange tebakwata ko ebyo bindekere no mwami wange kati wanyo si wafe wange kati wanyo gala mtu walira dala ase kati nkugambe chanita mwana wange mpuliriza kale sinza kuzala madam you're not my parents stop lecturing mtu wana chongambo segede omsaja actually wange sina wafe kati is my husband si oluzungu sija ruogera nyo kubasivitegera nyo na ye uliriza nze manyiche njogero chitegeira ebintu bino bijja mu luzungu mwana wange wabinga ingirira to bitegeira tolina chungamba madam just zikiriza ngambe okakani nze kati ensonga nzijja mikono jongi na zitwala ko mbazadde bo kubamba manyi na kweto olulada njagalo ingirira ekintu nga wete setinse tonna ba kwete kateka entete zimirika madam tolu mbato simanyi my parents bajira wa mu bino anti nino bagamba kubanku gambi kati bagambe wo bagamba actually sibe bansalira wo kuwani gwengendo kwa galavi chibi chisto you're wasting your time nite nsonga nzuala mbaza debo nsasi hapa kurubana ngabo o baba ogena kubo nyambe nako mkwano na yungo chimanyi nti David Murwadde alo zero gwe kusasa binkanga kanga ya binkanga kanga da wala Murwadde nangi it's okay le kandu ale nangi banzi janja reko na yeshe nita wakito sasi deva za devo mwana wange sibu bali yeliko sasi anita shanita sibu ba toi ingiri la Murwadde biota sobole chitegele ndi mujao wane bao ya gambo tikize wagano nimerako chitegele chichini nako vizibu kale njagalo kwa tuwa mwami wafe mugena mwazi mweke bese ukakasa chintu zamba mwange sibu vo na yeba zadebo chali mwana mtu madama bazadde bange tebakwata ko ebyo bindekere no mwami wange kati wanyo si wafe wange kati wanyo mtu walira dala ate kati nkugambe chanita mwana wange mpuliriza kale sinza kuzala madam you're not my parents stop lecturing mtu wana chongambo segede omsaja actually wange sina wafe kati is my husband si oluzungu sija ruogera nyo kubasivitegera nyo na ye uliriza nze manyiche njogero chitegeira ebintu bino bijja mu luzungu mwana wange wabinga ingirira to bitegeira tolina chongamba madam just zikiriza ngambe okakani nze kati ensonga nzijja mikono jongi na zitwala ko mbazadde bo kubamba manyi na kweto olulada njagalo ingirira ekintu nga wete setinse tonna ba kwete kateka entete zimirika madam tolu mbato simanyi my parents bajira wa mu bino anti nino bagamba kubanku gambi kati bagambe wo bagamba actually sibe bansalira wo kuwani gwengendo kwa galavi chibi chisto you're wasting your time nite ensonga nzitwala mbazadde bo nsasi hapa kurubana ngabo o baba ogena kubo nyambe nako mkwano kubanga asel ogena kubo ntasiza stupid umwana mvumie tatu wabauli davana bena kuzino why umwana jeko mchara Debora wanji sebo kakati umwana songanga mpambu songanga mpambu na sobo nakuda mumu kubile nalize mune mumu kubile na yomu ulide mmaridi vumuzibu muleke umwana yu waba ganyo kumpuliriza na yonze songa kanswale mbaza debe nye tata okay nga tunaswala mbaza debe katusoke tuuliza hapa uliza tulabeche bagamba chi okay kari tuya nza nyonya kutofa kubito FM uulirize ntesa azabu uwe bali tata uruwa kabe zishuja zi ulira ntesa tubaga mati musulebulu unji yes muga mamutia mikwano jafe tubaga lanyo mwena abatugobera kuchano ya feno mwe bali kubanga mutamula uamu nafe so kano kalango katena nyonyo tugenda kubanga tukaisao iranga tube tundira ole dachi keno nenga tubaga mati chino singa chikachi wede akalango kano tugenda kubanga tukajao kalime kube iranga kali mudachi keno nenga tuina chano ya fe indala 80 wala ewa fe Comedy TV
genda yo o subscribing. Subscribing ako channel yo. Twetaga just abantu 10 mu 5. Wana ku channel no tuli abantu emitwale ebiri tusobola kikolera mu wiki emu yo nakiwedde kuba twetaga abantu batono nnyo tuberenga tusumulula comedy yenna ba comedian bamaze dde okwetegeka. Togenda kubanga onyumirwa tolina kyogenda ku missing situgenda kubanga tukojja ku space. So genda yo o subscribing. Subscribing botyo. Subscribing botyo. Wano wansi kweno video yenyini nyini comment esoka waliwo link ya channel genda yo ojinyigeko ogene ku channel so ogena kubanga onyumirwa tukole kintu kimu tugende yo tu subscribing so tubebaza mwebale nyo mwebale.